kulaba Morris. Wewa. Nsanyuse nnyo okubeera ku TV ya Baffe. Ebbanga libadde ddene naye nsanyuse okubeera wano. Ekirungi nti ensonga nzikeererako era mbeera ku TV yaffe nga ngoberera ensonga nzuukuka nazo ssebo. Weewaawo. Oli ku ludda oluvuganya gavumenti era ng'ova mu kibiina ekya NUP. Bijje bitambula mu NUP naye ate era n'ensonga z'amawokota nazo nkulu. Tutandikire mawokota tutandikire ku nsonga z'eggwanga ziruma bannamawokota nabo ze baluma. Okay, tutandikire ku nsonga z'eggwanga lyonna okutwalira awamu. Mwabadde oludda oluvuganya okusinziira ku leader of opposition mukadde waffe Right Honorable Mathias Mpuuga yayita olukungaana okubeera ne workshop yali munyonyaawo nga mwogera ku nsonga kukyusa oba ennongoosereza mu constitution okunokosa n'amateeka agafuga ebyokulonda. Ebyo bintu bantu bazze babyogerako bulijjo. Twagala okufuna ekyenjawulo ekyali mu lukungaana luno oba oliawo ekisukkuluma ku bibadde bijja bibeerawo oba ebyogerwako ku nsonga z'enkyukakyuka mateeka. Ekisookera ddala kansooke okulamusa ku bannamawokota abampa omwagaanya okuba nti nsobola okubeera ku platform ng'eno nenjogera ku nsonga z'eggwanga. Mbalamusizza nnyo, mwebale okukola ate mwebale kubeera ku TV yaffe. Yes, twafuna olukungaana oba retreat okwogera ku nsonga ez'eggwanga. Tulina ekizibu nti ne bwe twagala okwogera ku buyinza tulina ate okusabika engeri gye tugenda okwogera ku buyinza. Basically twali twogera ku bintu ebyokulonda naye twali tugenze mu lusiriko olwo okwogera tusobola kutwata tutya obuyinza obantu baddemu bafune obuyinza bwabwe ng'abantu be basalirawo eggwanga ng'eggwanga lyabwe baliwulira mu mikono. Leader of opposition yategeka olukiiko olwo okuyita abo bonna abakkiririza mu nkyukakyuka okulaba butya bwe tutema empenda ng'oggyeko ebyokulonda tusobola kuzza tutya obuyinza mu mikono gy'abantu. Of course amaloboozi ga njawulo agavudde mu ekyo era ekyo kye kimu ku nsonga lwaki twalina okutuula mu kisenge twogere. Bintu bingi nnyo tetusobola kufuna ddembe nga ebintu bitambula nga bwe biri. Tetusobola kufuna bwenkanya ng'ebintu bitambula nga bwe biri. Bottom line ya kyonna nti eggwanga likwatibwa omuntu oba famire emu ate tetusobola kikwenya nga tukiyita wala. Wabula tugamba nti abalala abakufunye demokrasiya babikoze batya. So wawe tusobezza ffenga ab'oludda oluvuganya. Mistake kize tukola tuoperatingira nti tugenze mu kalulu. Yes, tugenze mu kalulu naye kali fair nti oli bwawangula asobola okulangirirwa. Kali fair nti bwe neesimbawo ku kifo ekimu banampisanga oyo gwe neesimbyewo naye. So twalina okugenda okukola review eyo okulaba nti abantu baffe bagenda mu kintu naye ng'ekintu kiba favoringa nga basobola okijjamu ebirungi because tugenda mu kalulu naye nga tugenda okusalirawo eggwanga tenure y'emyaka 5. So kireme kubeera bubeezi kinyumu nti twetabyemu then twagenda okulaba nti ddala tusaanye okudda mu kalulu ng'embeera ekyalinga bweri oba yessaawa ffe abali ku ludda luno okuviira ddala mu kalulu. So awo we twatambulira ku mulamu ogwo bakulu baffe bakama baffe bakitaffe nga Kano Besigye ne bajja, President wange Kyagulanyi najja, naye gye twasembera nga tumaliriza nga tugamba nti nga tukyalina obwannakyemalira obugenda mu maaso na zino ennongoosereza tezituyamba kuba nnakyemalira agoyinga against ne constitution. So ne tudda kinyusi kya constitution weeri naye kati kipapula oba bipapula. The mere fact nti tegobererwa, the mere fact nti teweebwa kitiibwa, the mere fact nti oli alowooza n'alaba nti kana akawaayiro kankosa okutwala ekizimbe kiri, kana akawaayiro kankosa okuleeta ababaka olunaana nga bwe mbagala. Tubeera mu katuubagiro. Eggwanga lifugwa constitution, lifugwa mateeka. Amateeka nga tegali respected ng'essaawa zino bwe kiri ne bwe tunaakola ennongoosereza ennungi ze tulowoozaako
tetusobola kutuuka ku kinyusa ekyo. So olutalo lwali nti tusooke tuwummuze kino kye tuliko kuba amateeka already weegali naye agaliwo gagobererwa agaliwo gaweebwa ekitiibwa bwe gaba tegaweebwa kitiibwa agaliwo alternative ki era tukyadda mu kisenge okutema empenda wa we tutuukira kukuzzaawo eggwanga eritambulira ku constitution. Honorable okusinziira ku kunnyonnyolako